ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ويقول كذلك سبحانه وتعالى في سورة البقرة يا أيها الذين آمنوا اعبدوا الله الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون ثم يبزا نجني ما تنوشتي والله Nzina watuwade akadde kano nga tuchali mbantu abalamu awamne chunga banji Allah bajuludde banji Allah bachusizza mu mbeera zaabwe banji Allah ine bintu bingi nnyo byachusizza mbulambuno naye gwe abade tanna kuchusizza ngo chali mulamu kale ekyo tukyebalizo ekitiibwa Allah swataa kyatutuusizzaako tusaba ebyengera n'emirembe bidde eri omusomesa wa ummeno nga ye nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Allah yamusindika nga musomesa ate nabbi mu byatusomesa yatutiisa akabenja akanajja bwe tunaabanga tetutudde byasomesezza Ate n'atusanyusa n'amawulire ag'essanyu ebbanga lye tunambala nga tututte byasomesezza. Oweekitiibwa sallallahu alayhi wa sallam, Allahu subhanahu wa ta'ala bwe yamala okubanga amussizzaako amawulire g'obwannabbi, Allah yassa ku ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam amawulire g'obwannabbi. Nja kubuuza amawulire ago yagamussizzaako wa? Ana amanyi. Allah yasiza kumbaka sallallahu alayhi wa sallam uliyo gubwa nabbi. Tewali aina cha jukira wanji. Aina chifu ya yari. Allah ya musako amuliyo gubwa nabbi. Ani ya manyiwo. Yes sir. Yari mchifu gharu hira. Pukwe itibwa hira. Eri mu Makka. Jibrimu ya musanga. Namweranga waluwe byaliyo namusaka mwego bwa nabbi mu kiseera ekyo kyennyini namusaka mwego bwa nabbi waliwo amateeka ge yasooka okubanga gamusomera okuva mu Qur'an aya zaali mekezo eri ani azijjukira aya zasooka okukakumbaka yesu mukadde wa aya finna tuzimanyi ezimu suratu سوريتي بواتيا سوريتي بواتيا علق اقرا ومبك صلى الله صلى النبي جبريل ما بنتو كاكا مغا امكواتا امونيكا مغامبا اقرا صوما نبي محمد صلى الله عليه وسلم مسجل وواسي نيونغا روندا امبوز غاتاما يكسوميا دوك واندي كابوزي واغامبا ما انا بقارئ Agawa jibuli onyiga na enze ma anabukali nze sisoma. Simanyu kusoma de kuandika. Ogoku binamu kwata na amu yalamu ikra soma. Namga ma anabukali. Nze goku kwata simanyu kusoma. Namu kwa doa wakusat na amu yiga namu ikra bismi rabbika aladhi khalaq. Namga chewgamba kusoma kusoma. Bismi rabbika ngosome inya liyoyo omrezo aladhi khalaq. Ayakolachi ayatonda ekibuzo singa kitugambye ne akida kiki somesa jenaga tugenda kusoma akida jenaga onza akida yange tubanna akida akida chocheki ngenda kusaba emikono esatu ogusoka nguva saidi wano ogokubiri wano omulale mabegwali nga buli omwambulira akida kiki ani asoko okwewa ayatubulire akida kiki Yes, I'm going to do it. Yes, I'm going to do it. What do you say? Side one. Over the garden, I'm going to do it. I'm going to do it. At why? Can I get it? I'm going to do it. Hey, Ajat. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Necho chitufu, unemukadu wafichayo gede chitufu. Neka akati, tuongeo kunyo na abantu ekigambe cha Aqeedah bakitegeere. Nga fetumazo kuchinyo nyoka. Aqeedah, abasajja, abakwe kwa mulimi oluwarabu, batu gamba, ma yatadayyanu bihi linsan. Aqeedah, ma yatadayyanu bihi linsan. Checho mutu, chakiririzamu. Omutu chakulashi? Waya atakiduhu fidini. Ilana averanga chakaka sizadaramuchi. Mudini ye. Ma yatadayyanu bihi linsan. Waya atakiduhu fidini hi. Nga mudini ye choyo chakiririzamu. Echo mudini. Na ye waluo. Bannabyafuzi ne bayina enzikiriza yaabwe. Bannamateeka nabo bayina ki? Enzikiriza yaffe. Waga, ffe bannamateeka tukkiriza mu kiki? Ffe bannabyafuzi tukola ki? Temuliyo bannaye. Oba tembawulirangako. Baga bannateeka ffe tukkiririza mu kino. Bannabyafuzi baga ffe tukkiririza mu kino. Tebaliyo, tebogeraye batyo. Kaakati Aqeedah kyekyo omuntu kyakkiririzaamu. Oba ma yatadayyanu bihi muddini ye oba ma yataqiduhu linsanu fi dini ye omuntu kyakkiririza muddini ye oba fi siyasa oba mubyobufuzi oba mufield yonna omuntu gyali mukyakkiririzaamu kiyitibwa kitya Aqeedah. Naye ffe kati bwetubeera wano tuba tugenda kwogera ku nzikiriza yaffe eyaki ey'obusiraamu. Abasiraamu tugera ku Aqeedah omuntu yakkirizaamu tuba tutegeeza ki era tuba tugenda kwogera ku ki. Esookera ddala Aqeedah kitegeeza alhukmu alladhi la yaqbalu shakku fihi. Aqeedah byebyo ebintu la yuqbalu shakku fihi nga tekikkirizibwa muntu asazeewo kubikkiriza mu kubanga abibuusabuusa. Buduga nti Aqeedah ffe obusiraamu toyina kubanga olina okubuusabuusa yadde n'akantu n'akamu ebyo by'osazeewo okukkiririzaamu. Bwe tuba tukiraye nti Aqeedah kitegeeza omuntu kyakkirizaamu naye ate era byogera okkirizaamu la yuqbalu shakku fihi toyina kubibuusabuusa. Okukkirizaawo mu byo kuyina kubeera kunywevu nnyo nga tekuli mu kubuusabuusa yadde n'akamu. Era omuntu wamala okukkiriza alondoolebwa okubanga atandika okubanga akola ng'akolerako ebyo byakoze eki byakkiririzaamu. Ngenda kubuuza ekibuuzo nti mukkiriza abafu be tuyina empagi z'obusiraamu tuyina n'empazi zaaki z'obukkiriza ez'obukkiriza iman. Ebyo nno ebiwa mpagi z'obukkiriza n'empagi z'obusiraamu tebikkirizibwa muntu kubibuusabuusaamu. Empagi esooka banneeku z'obukkiriza arukanu iman wanyi twagala kukwejjuka mwejjukanya kuba kati tuli ku bukkiriza bwaffe naye obukkiriza bwaffe buno njagala ffeera tubutegeerere wamu tuge empagi y'obukkiriza esooka mukadde wagambye otya. Twawula empagi z'obusiraamu ku mpagi z'obukkiriza bya njawulo. Empagi z'obukkiriza zirimeka? Ate ez'obusiraamu? Kati ez'obukkiriza ze tuliko. Ziri esooka. Tewali esooka sebo. Empagi z'obukkiriza. Arukanu l'iman. Yes sebo gwe. Al imanu billah yempaji ekola ki esooka mpaji zaki al imanu billah kitegeeza okukkiriza ng'okkirizaani Allah eyokubiri al imanu birusul okukkiriza nti ababaka Allah bakola ki okukkiriza mu babaka ba Allah eyokusatu abantu kula bayizi ba primary abazadde babimanyi naye kirayika bane twogera ku nzikiriza yaffe
Eyokusatu sebo al imanu bil kutub okukiriza nti Allah yassa ebitabo leo tubikirizamu eyokuna yesebo qadari yakumeka tubuse buse mwao eyokune wedde aha ba malaika al imanu bi malaikatihi wabula meka bulva ko malaika qadarihi al iman bi qadarihi nechirala isembayo khairihi wa sharrihi aha al iman bannaye pajizo obukiriza tuli ku imani akida ya feje tulina okiririzamu nti Allah tumukiriza tukiriza na babakabe tukiriza na bitabo bye tukiriza na checho kuna wanji okugera ne omukhe akhira checho soka yo akhira yesoka okay eyokuna al iman bi yawmil akhirah eyokutano olomukaga nebeera ki banaye tugera kwa akida eyo enzikiriza y'omukkiriza omusiraamu bwetuola kwa akida kyekyo omuntu kyakkiririzaamu ate ekintu kyokkiririzaamu tolina kukibuusabuusa bw'okibuusabuusa tugaa nti oyo si mukkiriza lwaki abuusabuusa obukkiriza buno bulinga omuntu nze nakigezesaako ku mwana omuto namumanyizanga ateekayo emikono n'agwako nemuyimiza ku mmeeza neteekayo emikono neyesuula bwesuzibwa ati teefiirayo lwaki onza teefiirayo ayinaki ayina okukkirizamu ggwe tyogenda mukwata tayina kubuusabuusa kwonna tezaga sijja leero kwesuulayo bwatankwate takolaki tabuusabuusa wabula ayina okukkiriza obunyeevu nti tato ateekayo emikono ekitegeeza bwe mwesuula kabeeragera kukolaki bannaye tetuliiwo oba akida enzibu nnyo sinasoma aya sinasoma hadisi wabula twogera mbwogezi kwa akida ddala kyo kiki kale mbadde nsaba tutandike nga twogeramu empagi esooka twogerewamu ez'obukkiriza al imaanu billah yempagi esooka eyokubiri al-imanu bimalaikati eyokusatu al-imanu tusoke kutubye warusuli wanji al-imanu bikutubye okukiriza bito bya Allah byassa al-imanu eyokubeka eyokuna al-imanu birusulihi ahe endala al-imanu bil yawmil akhir ate qadari tujitaddewa ya mukaga al imanu biqadarihi khairihi wa sharrihi ezo zempagi z'obukkiriza naye zezituleese okulanga tutunulako aa ez'obusiraamu zo buli omwazi manyi ne katabaniko kewazadde eggulu wali kazimbanyi ttaano nga kazimenyaamenya n'ezobukkiriza zezo naye Allah bw'atugamba nti tukkirizemu ye kikyatwagalamu esooka bannaaye bwe tuba tutegeeza abantu obukkiriza bwe balina okubeera nabwo tutunulira ebintu bisatu tulina ebintu bimeka bisatu ebintu ebyo ebisatu bw'onaabitunuulira ojja kuba omazeeyo ekiyitibwa obukkiriza ekisookera ddala omuntu alina okubaako kyakkiriza nti ekyo y'ensonga y'okubaawo byonna ebiriwo y'ensonga yaki y'okubaawo kwa byonna ebiriwo omuntu muli mu kifuba kye alina okukkiriza nti okubaawo kwa bino byonna ebiriwo waliwo alina okuba nga abikoze ki abitaddewo Allah bw'aba ayogera ku nsonga y'okuteekawo byonna ebiriwo akozesa ebigambo bina ekisooka khalaqa okutonda ekirala ja'ala okuteekawo ekintu ekirala bada okutandikawo ekirala kyalibadde fatara
Ebika era kuba kutandikawo kintu ebigambo byonna oshiba Allah subhanahu wa ta'ala yabyogerako mu aya etali emu etali bbiri wabulanga nyingi ngakyayagala ki tusooke tumanye ensonga y'okubeera byonna ebiriwo oluvannyuma tegeeza ensonga endala era bannali bagamba ekigambo jaala tutandike ku khalaka ekigambo khalaka kitegeeza okutandikawo kw'ekintu n'okibeezaawo ijadi shai okutandikawo ekintu nekibeerawo oba okugunjawo ekintu Allah subhanahu wa ta'ala yayogerako mu mateeka mangi nnyo mu aya nyingi nnyo kyetegeeza nga yayogerako nga ye yennanyini w'okutandikawo ebintu ng'akozesa ekigambo khalaka. Allah tugamba ya ayyuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Enzikiriza yaffe tulina okutandika n'ekigambo ky'okutonda oyo nanyini kutonda gwe tulina okutandikirako aga ya ayyuha nnas mu suratu Bakara nga tugamba abange mantu ubudu rabbakum musinze omulezi wammwe alladhi khalaqakum nanyini kubakola ki kubakola ki kubatonda ekigambo khalaqa kiva mu kutonda kati Allah betuwa tumunyola banga tubategeza aqida yabwe nti tukiririza mu Allah aliwa alladhi khalaqakum nanyini kubatonda alesi mwe mweka walladhina min qablikum nabakola ki nababasukawo mwe fe nabatukulembera nanyini kubatonda ye Allah. Ekyo nno Allah kitegeeza mu suratu Bakara nga y'ensonga esookerwako omuntu okutunuulira nannyini kutonda yaliwa Allah yennyini yeyogerako n'agamba abayimu abantu ubudu rabbakum temutawaana gwe mba musinza nze zennyini zayogera mu Qur'an ubudu rabbakum musinze omulezi wammwe alladhi khalaqakum kyeyasooka bakolera yabatonda walladhina min qablikum simme kwatandikidde n'abakulembera ekyo Allah yakitugamba nga twagala okutwogera kwa akida tusookera ku nanyi kutandikawo biriwo nanyini kubitonda Allah ngayogera kutonda aya nyingi nnyo musoratu nisa atugamba kiri Allah subhanahu wa ta'ala ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida musoti nisa Allah ngayogereri abantu agamba ya ayuha nnas abange mantu ittaqu rabbakum mutye omulezi wa moyo yaliwa alladhi khalaqakum min nafsi wahida yebatonda mwe ngabajjawa min nafsi wahida omwoyo gumu we gwadam wajaala minha omwoyo gwo gwadam jaala minha zaujaha nagona gwe yajjamu ekikazi hawana abeerawo wabasa minhuma ejo emyoyo ebyogwada munogwa hawa n'agifulumya mu jjo wabasa minhuma rijalan kathira wa nisa omu mwadamu ne hawa najjamu abakyala abayitirivu n'abaami Allah tusokezaawa nga twagala okufuna enzikiriza entuufu tutunira ku nannyini kutandikawo bintu Allah yeetandika otwennyonnyolera nga tegeeza nannyini kutonda ekyokutonda kyetulina okusookerako okutunuulira kubanga Allah nsonga nkulu nnyo okubanga yagissa n'agiwandika ku lawhu mahfudh ku lubaawo lw'omuggulu n'agissa ku Jibril malayika mulamba nga amussaako aya emwemu erimu khalaqa nga ajja n'esobera nnabbi sallallahu alayhi wa sallama namuga nabbi bagambi ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum mutye omulezi wammwe weyabatonda ensonga si ya muzannyo abantu bambaga atya ezo aya mwezi mukukulana yatuzimanyi naye goloza Allah lwaki yazissa mu bungi ate sirumu mu biseera ebyenjawulo si mwaka gumu myaka abiri mu esatu nga Qur'ani ekakumbaka sallallahu alayhi wa sallam awo na Allah kyagotulaga ngatandikira ku nsonga esooka ey'okutonda aye endala
wechi bas Allah swatia tugamba huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an baba mazo kutona nze nawo bantu azake ensonge endala naruga huwa alladhi khalaqa lakum mwamazo tutonda nze nawe ategeza yatutonda era aya isoka kwa nabi sallallahu alayhi wasallam iqra bismillah rabbika alladhi khalaqa namgamba khalaqa al insana min alaq gobose yo yatonda omuntu nga mujja mu kiki alaq tegeza ki ekisaye kikutte kibaita alaq okuba tutonda muntu Allah namana ati nategeza nebitu etoli yarugamba huwa alladhi khalaqakum ebitwatwarugamba huwa alladhi khalaqa lakum ebitwatwarugamba yabatondera mmwe abantu khalaqa lakum ma fil ardi jamia byonna ebiri mu nsi yeyabatondera mmwe ekitegeeza atugambye khalaqa lakum ma fil ardi jamian emiti ani agitonda bale temuliwo emiti ani agitonda ettaka ani alitonda omuddu ani agumeza ebirebyo tonyese kubane nanyi bitondawo enkuba etonyani agitonyesa atugambye huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ye yabatondera mwe byo nayi mulako byonna ebiri munsi ate byonna ensozi ani nanyi zitonda ensozi ani azitonda ate emiga ate amazzi agakulukuta atugambye huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an yeyenzikiriza yaffe nti byonna ebiriwo mubuliwo byonna ate atugambye khalaqa lakum ma fil ardi jami'an asokera ku muntu natunyonyolanga byamutonda ate nadda ne kubimwetolodde byonna namugamba obukono obuwovu n'ensozi n'eggulu na buli kyonna kyolaba ebire emiti byonna byonna agambye Allah n'abizingiramu ma fil ardi jami'an ye enzikirizaffe enzikiriza yaffe nti buli kyonna ekiriwo nanyini kukibeezaawo nanyini kukitonda ye Allah tekikkirizibwa muntu kubuusabuusa dde n'akatono bwe kati mu bigambo ebyo mbuza abibusa busa bachali musilamu wanje banaye abusa busa kubigame ebyo byensomi mu ayezo abachali musilamu ekirala okumanya Allah yatwagala nnyo teki yatulekerayo yakona ku bantu batwetwolodde abayina bibakiririzamu natugamba inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam chiche yazzako khalaqahu yarugamba Allah Isa masiya gwe mulaba gwe mulide gwe mutegedde gwe mumanyi Yesu mathala Isa inda Allah kamathali Adam taina njawulo nyuna Adam tebaina njawulo ya amani mbade satwogere kubagatte bibagatte bibiriwa ibagatta nga Allah tanda kulya kya tubulira ne bigatta Yesu ne Adam byebiriwa wanji ebisoko bagatta bombi tebaina tata Adam tayina tata ne Jesus tayina tata ekyo ekibagatta tewali kirala Yesu bombi babaka ekira ebibagatta wanji atinga abantu kati Allah tugamba temubona abona inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam bumla Isa bemogera ko neta inanja ulo nnyo nani na Adam khalaqahu min turab ya Isa Allah yamtonda mutaka ngabe yatonda Adam thumma qala lahu kun olwonyuma Allah namugamba abewo fayakuna abeerawo amuzza ku nsibuko ya Adamu kati nga Adamu Allah yamutonda mutaka n'abeerawo nabwakyo Isa addeyo ku nsibuko ya Adamu nti yatondebwa mutaka naye Allah atugamba wa kalimatuhu alqaha ila Maryam kyali kigambo Allah kyabeeranga ateeka kwani ku Maryam wa ruhu minhu n'omwoyo gwaveri Allah ng'emyoyo gy'abaddu gisigadde emirala naye Allah nkikyalulaze kutonda
bulichimu chideri kutonda kwechitegeza enaga ntu waluwa atonze wo enzikirize Allah jogera kuna jicha thali tu thalatha omumu basatu ya jitu gana kubatu batu genda kutabike bintu chava akati natu gamba teba inanjawu bona ya batonda ya lagira ulagizu kun fayakun echo chechigambe chisose mbade saatu chikomi wanu echigambe chisose cha kutonda butwa twogera ku akida twogera kutonda ekigambo ekyo kubiri Allah chatero kosa ngategezeero kutonda ekigambo jaala okuteeka we kintu jaala era bananyuli mu lwarabu batugamba badi ishay omuntu okubanga atandise we kintu era Allah mu aya nyinyi nyo ngatugamba okuteeka we kintu ategezo kiba Allah subhanahu wa ta'ala alladhi jaala lakumul arda firasha ngatu yeyogera ko Allah tugamba alladhi yoyo ja'ala ayatekawo lakum ngatirawo mwel arda ensenu firasha ngachaliriro chategeza muchaliriro obote benkeddeko obokoze otebenkeddeko ngate wesulise ngatotambulanga wesulise wabula ngo otebenkedde Allah tugamba alladhi ja'ala lakumul arda firasha yabate yawe serunga mwaliro mutamra kone muzimba kone muzanyirako kabakuba ebakuba bweti ebyalisoboseko asibweri anya chikoze echo Allah kati ekigambo cho nochiranga ja'ala mu Qur'an Allah ba ayogera okutandika okwe kuteka bomo kuteka gurwe eseno firasha waja'ala lakum alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa Bwama uteka we ensenu nga mwariro na batirao muzimbo gwe guru. Eyo enzikiriza yafe. Ya akida yafe. Chetukiririzamu. Aina nyukuteka o guru elio. Allah. Wa anzala mina sama ima. Bwama ubate guru elio. Chicha zako na bato nyeseza. Mina sama yokuvamu guru maa. Amaz. Ani ya gato nyeza. Yete maso masayansi. Nimbezi crowd ite mumanyi. Uwanza abiso mazeka. Ani ato nyesa mazo kufuwa gulu. Waanza na minasama ima. Amazi ya gato nyezo gajja yo mwibire. Fa akhraja lakum. Na wafurumiza na go. Fa akhraja bihi mina thamarati. Fa akhraja bihi. Amazi ya gato nyeseza. Fa akhraja bihi. Na gafurumiza yo na go. Mina thamarati. Ebi bale ebi mela. Luachi Allah. Rizqa lako. Mufune mwe chokulia. Allah wacho. Batwe nyonyolera. Tumutegere. Cheba itaakida. Gokiririza muchi. Nchani ato nyese nkuba. Iti wasoma kuruwe ni saiko. Badna. Temwari kwa mprimari. Uwanza ata. Tebiliyo. Wanji. Ate si determination. Tobi manyi. Bane uwe ni saiko. Si determination. Inebicho. Bigamba Allah ya bikola bino. Wanji. Wanji. Kambuze. Akiririza. Murayini saiko. Nesi determination. Ngakoze echi. Abikiririza munti buwebi kwa bikorachi. Abelacha ni musiramu. Dewe musayansi. Baga angoti Allah yato nyese nkuba. Agambe. Faakuraja bihi mina thamarati rizika laku. Mwere jito nyesa. Na wafurumisa na yo. Ebibala. Ebimela. Ebivamu taka rizika laku. Mgabi ya kuriyabi ya mwe. Betuva obatugamba tutya ntya ebyo byekola byokka tuyina saike ebikola aqida kachogera kulora aqida bibi aqida ya science jolina owe aqida ya Allah Allah ya tusome sakati atusome ziza mu Qur'an ngasindise mbaka mulamba ngatalese ebyo kubirelero mubaka malaika mulamba abije muguru ngatugamba huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan shanu yana yikuchekao si big bang theory sichi upate mwamsoba ko big bang theory wanji aqide ye ya science infu
Aqeedah entuufu eyaffe nanyi kutonda ensi eno ye Allah n'atonda n'eggulu wa akhraja min assamaa'i maa'an n'atondesa n'enkuba amazzi sireni saiko fa akhraja bihi min athamaraati rizqan lakum n'abamezesa naye ebibala nga byammwe mujjemu riziki yammwe si seed germination nabikoze bitya eyo yenzikiriza kyetwogerako Aqeedah y'omusiraamu omukkiriza bwe tutwogera ku bintu binene nnyo wabula bye twogerako kyeki ky'omukkiriza ky'alina okuba nga akkiririzaamu ate kiteetaaga kubuusabuusa kwonna ekibuuzo Aqeedah yaffe tugiggyawa ani ayina ansa enzikiriza yaffe tugiggyawa ani ayina ansa yii tewali mukadde wange weebale nnyo enzikiriza yaffe ayina tetugiggya mu tekinologi tetugiggya mu science tetugiggya mu physics tetugiggya mbikoze bitya tugiggya mu ki mu Qurani era kuva enagidde wano nsoma ki Qurani Aqeedah yaffe yenzikiriza tugiggya mu Qurani si walala bwe tumala giggya mu Qurani nabbi naagi tunyonyola tugiggya mu bigambo by'ombaka sallallahu alaihi wasallam yensonga ey'okuyima tugiggya Aqeedah yaffe ate tumanya Allah byagambye ne nabbi byagambye tubitegeera ku ntegeera basahaba gye baabitegeeramu totegeera sayansi totegeera Qurani nga sayansi bwakugambye Qurani kitabo kya buluŋŋamu si kya sayansi Qurani kiki kitabo kya buluŋŋamu ani agamba Allah yatugamba Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin kitabo kya buluŋŋamu eri abaki abatya Allah tagamba ko kitabo kya sayansi kya buluŋŋamu bwe twategeera Qur'an tugitegeera nga basahaba bwe baagitegeera nga nabbi bwe yagibasomesa so singa sayansi bwakola ki bwagamba ezo Aqeedah za njawulo Aqeedah y'abanna sayansi ndala ne Aqeedah y'abasiraamu nki tobigatta bw'obigatta ogenda kubulwa ebyo bisiraamu ogenda kubivuddeko kuba Aqeedah yaffe tugiggya mu Qur'an Allah agambye ki nabbi agambye ki basahaba bagambye ki Allah byabagambye bwe tutambula ekyo tubadde kigambo jaala okubanga ataddewo Allah bwati bwatandikawo Allah tugamba faliqul isbah waja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbanan dhalika taqdiru al-aziz al-alim Allah atubulira nga bwe yateekawo ekiro neki n'emisana emisana okujja bweguti nteekateeka ya Allah teri abitadde magezi teri akubuulira nti bisinzira ku principle bweti tebiina principle principle yabyo eri emu nti Allah yateekawo waja'ala adh-dhulumati wan-nur naye okuteekawo kizikiza ekiro ate emisana ateekawo ekitangaala tebakubuzaabuza tebiina principle yabyo Allah eyo yenzikiriza ffeffe abakkiriza tukkiririza mwani mu Allah yenanyini kola byonna ebiriwo ekyo nno kyogerwa mu baseka abasunkusemu mu bitabo ne lwaki bayita tawhidi rububiya tawhidi rububiya kitambulira mu kuteekawo kutonda kutandikawo kwa buli kyonna ekiriwo aye zonna zibadde twogerako zoogera ku kutandikawo bintu byonna biriwo na kubiteekawo na kubeera nga Allah yenayo kubeera nga abibeezaawo nga bwe biri ekigambo ya Fatih nayo kigwa mu nkola yeemu yennyini yakutandikawo tawhidi rububiya tumutegedde bannaye wangi twogedde ku kutonda okubeezaawo okutandikawo okubanga ebiriwo bironga bwe biriwo byonna bideri Allah aya nga tutandise zisoma tubuwungeeza ne buziba nga tuziweddeeyo nga Allah yogerako nga nannyini kuteekawo kutandikawo kubeezaawo buli kyonna ekiriwo nga yakitambuza nga bwe kiri teriyo principle yonna teriyo psycho yonna teriyo process yonna okubanga Allah atumereza ebintu okuva mu ttaka ne biteekako ebibala ne tulya
techikweta agisa kubanga to ogantia fetukiriza photosynthesis no gata like so this is take make that only food tetuli mu science tuli mu aqida chetukiriza bona somesa mutabani wo muwalawo science gwa joku kiririzamu bona musomesa yeka gwa jokiriza nebo na musomesa ediro jamugamba eri aqida jitegedde yabanna science Naye akide ye obusiraamu yeriwa Allah nanyini kutonda kumeza kubaza kutonyesa amazzi kutuliisa bonamlekana aswali byokka jagwa na akide yabani bonamlekana somana science yekka jagwa na akide yabani hey jajjo kiririzamu obate mbala banga ko bannaye bane enzikiriza kyekyo mulu kya kiririzamu bwe tumala okutegeera nanyini kuteeka obyo nanga bitambula Tuzake ensonga yokubiri mu aqida. Ye ensonga yokubanga oyo nanyi kuteeka webyo ye mutuufu w'okusinzibwa. Tubitegedde byakoze bitusookerako aqida tawhidi rububiyya. Byetuddako bwabanga akoze ebyo ateekeddwa kufuna ki? Kituzza tuyita tawhidi al-ibada oba tawhidi al-uluhiyya. Bannalulimi Bwatu nyonyo ekigambo ila ngatu nyonyo ekigambo ekitibwa omuto simutonzo wabula ila batu nyonyo ngatu gambe ekigambo ila jamuhu jamuhu aliha ekigambo ila akitegeeza kullu ma ubida ilaha kitegeeza kullu ma ubida chonne kisinzibwa kitibwa ila ila Ebisinzibwa bimeka bingi tekiri kimu byonna ebiyitibwa aliha ebingi biyitibwa aliha naye ekisinzibwa nga kiri kimu kiyitibwa ilaha kaakati bwe tumala okutegeera akoze bino byonna tuzzaako mu kumwawula nga tugenda okusinza yeyitibwa tawhidi al uluhiya ilaha ekitegeeza kullu ma ubida buli kyonna ekisinzibwa kiyitibwa ilaha bwe biba bingi tubiita aliha tubiita aliha okay bwe kiba nga kitegeerekese Allah atubuulira atya mu Qur'an ng'ayogera ku nsonga ezo atugamba am kuntum shuhada idh hadara yaquba almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha aba'ik Yaqubu nabi wa Allah alayhi salam atuko kufa akunganyeza dereyo nakundiri yawo agenda kufa atandiko kubanga wake bigawo byabalamira abagamba mata abuduna min ba'di nze mbadde unga munda bansinza Allah mumugenda kusinza aki qalu na'budu ilahaka tugenda kusinza goba dosinza yenyini ilaha wahida Gwoba dosinza omu wati. Gwetukena na fokubera. Ngatu sinza. Ilahika, ilahaka wa ilahi abaika. Tuya sinza ne asinza waba chitawo. Ibrahim, omuli Ibrahim ya chitawe. Wa Ismail ne Ishaqa. Yani yoyo ilaha wahida. Wanahanu lahu muslimun. Chitegeza. Waliwo asinzibwanga alyomu waliwo n'ebisinzibwanga bingi bwe tuka ku kigambo ilaha kitegeeza buli kyonna ekisinzibwa naye ebisinzibwa ebyo bingi Allah yatusinze asinzibwa omu ky'obulaba eyali asinzibwa Ibrahim Ismail wa Ishaq ne bannabbi bonna abaakulembera nga yo yekka ilaha omu yekka Allah n'atugamba Ngaisa kulimirwa nabi wa ilahukum asinzibwa wa mwego bino kusinza ilaha wahida aina kuba asinzibwa nga aliacha omu la ilaha illahu teri mulala ateke dokusinzibwa okujja ko oyo yenyini Allah yabitegeza mu sura tubakara Eroyo ilaha wahida la ilaha illa wa tari atakida okujako ye huwa arrahman arrahim rahman
omusasizi arrahimu ate omuyitirivu w'okusaasira. Wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yayogera ku banaswara wa bakristiyaani, nayogera ku bayahudi wali bajuuzi, n'atugamba wekitiibwa Allah ng'agira nabbi wakowoole abagambe, ya ahla alkitaab, abaye mmwe abasigadde Allah byassaako ebitabo omuli tawurat, omuli injiri n'ebitabo byakulembera, la taghulu fi dinikum, muleke ate kubeera nga mwesussa nnyo mu ddiini yammwe. Yabaga la taghulu fi dinikum, abasajja abanaswara christians, abayahudi n'abajuuzi baagene basukka webateekeddwa okukoma mu ddiini Allah gyebatyako, eddiini ya nasuraniya n'eya yahudiya. Nasuraniya bakubeerezi bya nabbi Isa, yahudiya yagozi ba nabbi Musa, basukka ebalina okukoma. Allah n'agaa nabbi agambe la taghulu fi dinikum, muleke ate kuleeta katinko mu ddiini eyammwe Allah gyebasizzaako. Wala taqulu ala llahi illa alhaq, muleke kwogera ku Allah agatali mazima, mwogere ku mazima gokka. Innama almasih, oyo masiya gwe mwogerako era gwe mutinkiza naye, ibnu Maryam, mwana yazala buzaalwa nga nnyina ye Maryam ye yamuzaala. Rasulullah, ate mubaka wa Allah wa kalimatu, era kyali kigambo Allah kyassa ku Maryam. Alqaha ila Maryam wa ruhu minhu, kiwa kyenjagalamu, fa aminu billahi wa rusulihi, nabagambye ebyo biwedde naye ate kyemulina okukola muminaku, fa aminu, mukkirize Allah wa rusulihi nababakabe, temutinkiza ne musukkulumya masiya wategeddwa okugenda ne mususaawo, na fa aminu billahi, kyemulina okukola muina kukkiriza Allah wa rusulihi nababakabe nga ne Isa mwali. Wala taqulu thalithu thalatha, temugamba nga tibali basatu mwomu, Katonda mwana, Katonda mwoyo, Katonda ani okusatu yani. Allah aga temukyogeranga, yekibagaana abakyogera abeyita abanaswara, naga wala taqulu thalithu thalatha, temugambo bali omu mbasatu. Lwaki? Kubanga baba bavudde kukyaga abagambye fa aminu billahi wa rusuli, musinze faamin, mukkirize Allah wa rusuli nabakabe, temwogera nti bali basatu. Nabagamba intahu khairul lakum, bwe munabanga ekyokgambo mubasatu mukivuddeko, khairul lakum, mujja kuba mukoze bulungi, mwesi mujja kuba mumazi, kyekirungi gyemuli, kyekirungi gyemuli nga mukoze ekyo. Innama Allahu ilahun wahid, nadda nabakakasa innama Allahu, Allah gwemba gamba ilahu yasinzibwa wahid, ataina kuba ngasinzibwa yekka, kituita tawhid aluluhiya, kivamu ilah, ilah kitegeeza kyonna ekisinzibwa. Al ilah asinza mutu okusinzibwa alyomu yekka Allah, kwerooluga shahada tugamba tutya la tewali ilah ateekeddwa kusinzibwa mutu okusinzibwa illa Allah, okujjako Allah. Kubanga abasajja abakureshi bagamba nabbi nga ze Makka, aja'ala al-aliha, afudde abasinzibwa baffe bonna bana abayitibwe bati bisatu mu nkaaga, aja'ala al-aliha bonna bafudde ilaha wahida, asinzibwa omu bakyewunya nnyo, balina ebisinzibwa bisatu mu nkaaga, ebibumbe, amasanamu, ebibajje, ebigali, olubaale, walumbe, emizimu, emisambwa, nga bangi nnyo. Bonna nabbi nabagatta nabagamba alyomu, nebaga ajala al-aliha, bonna tubadde tusinza bonna abafudde ilaha wahida, nti asinzibwa omu. Yenzikiriza ffe ya Aqeedah, ya Aqeedah nti ebisinzibwa bingi byonna aliha, naye ilaha omutuufu okusinzibwa wahid, alyomu Allah. Bwe tuba twogerako Aqeedah banne, ebyo bye tuba twogerako era tubijja mu Qur'ani, nga Allah yagitusomesa Aqeedah yenye yagitunnyonnyola. Atugambe Shiekh sallallahu alaihi wasallama, nga Allah amaze mutegeeza byonna ebikwata ku nzikiriza yaffe, Allah namugamba la in ashrakta, naga Allah yagamba kawe la in ashrakta,
gwe Muhammad obakola nsobi nokola ngabali abaina ebisinzi bisatu mwekaga nokola ngabano abanafe twina abaina bitirivu nyosi manyina manya sirinza gamala yo menye ko matono nagamba echo bona chikola nalo bakatano basizalumu la yahbatanna amaluk nzebyo ndabyo okozesa zambi sazi ishtegeza ateke doku sinzi baina kubera atya omuye Allah tetuongera ko kiracho na ayongedeke kyacho na abagudde mchetuita okugatta aba addide Allah wali amukiriza omuntu akiriza biri betwasose okutonda okuteeka okubeza okukola byonna taina buzibu naye ate nanyi gwakakasizo okukola biri gwaina okuzaako namusinza yekka nebo ogeza ngati aya bikola biri nebino naye noona akola oyabera avudde mbusiramu agandi noona akola nga mugatta ku Allah abako kituita shiriki abaga seko shiriki kiva mu sharika sharika kubanga tubega sema kole ekintu ekyamanya cooperation kakati omuntu agirewa na gattako kyabako za Allah kyagana okubanga amusinzizza ne kirala nabbi kyabaga kyabarugamba Allah gamu hadith al-qudus ana aghna ash-shuraka'i an ash-shirk inze ndi mugagafu nyo kugana charegeza setaga aghna shurakai nze setaga nga kona abantu bonna bino bibetaga inze Allah nga yogera kaga aghna shurakai an shirik nza singo kubanga setaga kusembezebwa ko chintu chonna naga faman ashraka mai ghairi omuntu yenna ansinzanze nanga takone kirala nachoraga nayo kinayo chamanyi waigundi akola masabo gakola ebigali bikola bajjaje bakola emizimu emisambwa waye abalaguzile bakola abalogo nayo bakola naga man ashwa ashyaka bihi nanga takone bila bikola taraktu huwa shirikahu Allah atugamba muleka bule sine byanga seko bisetaga ya akida okay خلاص نختم ya akida ani go tusinze ani akola byo nebiliwo ya akida ya feyani Allah ani arageto kusinzibwa ye Allah go tuzako uluhia akida endai esembayo aqidatul asma'i was sifat chichi bategeza okukiririza mu manyaga Allah wasifati nebitendo bye amanyaga Allah gari ameka banani agaman amanyaga Allah gari ameka yesu kyenda mu mwenda amanyaga Allah go ngira kusaba nga gwe kona ko yatulia olimu ani asoka tuli eri nyere Allah lim aha arrahman aha assalam aha almalik aha alquddus aga manyaga inda bye gategeza sibigambo bugambo naye kakati tuteke dogga kiririzamu nti arrazzaq nanyini kubanga akola ki nga agabirira huwallah linyalye ete kitende kiva mu razzaq kirwa yaruzuq agabirira oyina obukiriza gwe mu linyeryo arrazzaq sende zikubula olagawa sende zikubula olagawa ogena kumusana osaba Allah zikuwe anti ya razzaq obo ina gosaba omulala atali ye alwahab nanyini kubanga agaba nawe nawe goba yagadde yahabu liman yashaa inatha baba yagadde abawezadde nga lyabuwala ate goba yagadde na ya wehabu liman yashaa dhukura goba yagadde namwezadde lyabulenzi ayuzawijum wabala nabatabikira dhukurana wa inatha boya gale za doli sabani wanji ye nzikiriza ya fe tukiza manyaga Allah kubage government endo bye alwahab almu'min almuhaimin amanya mayitirivu nyo na ekito wagala manyago inti tugakiriza mche gategeza tujja kuteka idasa nga yakuvali nyali mukulimu tulikiririzemu nti Allah dhul quwwati almatin almalik alqawi huwa Allah aina manyi nanyini manyi gwaga manyi mwani mukirimanyi super powers akirega manyi nanyini manyi
Chirimanyi yani gwe kakati enzikirize yafe inokutambia kumanyaga Allah china mu mwenda. Nti Allah huwa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Salam, Al-Mu'min, paka wakama layo nesiga soma busomi timani asaa anagama lobati wa wamujana a siga kwa atabu kwasi wabula okubanga ugategede chigategeza nogakiririzamu. Nti nanyini kutuwa zadda mchonache tuina Allah. Nanyini mfuzi malikul mulk. Nanyini mfuzi yutu ilmuluka manyasha. Kwa ya gada mwako bine inafuga mwako. Weanza ilmuluka mima yasha. Kwa wako inga na ya mujako. Nga mujako nga buo mulala. Banda ibania watufuge ya bamanyi. Ufuzi inatubudiza Allah. Amanya gunaga sigade. Betu yetugateka ku Allah. Netuga kiririzamu. Netuga kirizamu na besho wanaye ewe akida jetuino kirizamu mufunze eso kena dala na yuteka obintu byonna gotunulira netumaya akida rububia gotuki oyo nayo kubeza obyo na rab netukiriza nayo kubeza kutonda kuteka kutandika wa Allah netumala netumane tuzako nayo kusinzibwa akida atawhid aluluhia elaji tawahidi ibada gotusinza ekisemba yo buli kitendo kyeyatenda nacho Allah netuchikakasa mu mitima jaffe buli linnya lyeyita nalyo netulikakasa mu bujjuvu bwalyo nti yenanyiriyo assamir Allah ulira linnya lye ekitonde kye ekitende kye ekitendo yasma Allah ulira naye okuulira kwe siku ekwaffe yasma auli Allah fenna abali wanatuulira abali munnamungona bonna abawulira abali mu Uganda yonna abawulira mu coordinate yonna Africa ku planet zonna Allah awulira teyetaga kumuvunuira nnimi zaboogedde ekyo tulina okikakasa wa huwa samiul alim atabimanyi nnyo byawulira okumanya kwe banna yaqida yenzikiriza yaffe kye tulina okubeera nakyo mitima gyaffe na bwe kityo ebyo byonna obutabyonoona tuina kubinyweza mitima jaffe sekumimwa sekumimwa kubanga aqida tetuina tujija okujjako mu Qur'ani ne mu sunna ensobi ezikola mu aqida waliwe ensobi ezikola mu aqida ensobi ezikola mu ki tutegeze ensobi ezikola mu kukiriza kwa ezikiriza je tuina tuina ensobi ze tukoleramu omununa kiriza ebimu ebirana bigana ensobi nnyo omuntu okwesigamira kitali Allah kubanga tawakkulu ibada tawakkulu ibada ate ibada gambe tujikolerani Allah yekka al ibada ekitiba ibada kye kintu kyonna ma yuhibbuhu Allah wa yarda kyonna Allah kyayagala nga kisiima min al aqwali kigambo aba afaali oba ebikolwa adhahira wal batina kati ensobi ezikolera abantu okwesigamira ebitali Allah bannaye twesigamira Allah yekka ombaksa sala rugamba lau kuntum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi mubakubanga mwesigamira Allah olwesigamira olutufu dala la razaqakum o riziki yamwe yajabagabiride nga kama yaruzukutoira nga bagabira kanyonyi kechi kanyonyi takudu khimasa bukeranga kabuto kali kulite kale chikaina ne kagenda kagenda munimiro kagenda kusubula kagenda musamba kalazewa kabaka lazewa akanyonyi bane okumaje kabaka lazewa wanji temuliwo kabaka lazewa tembulaba wanji ngani yakaterekedde aluga la razaka kumkama yaruzuku tayr yali bagaide wagabira kanyonyi kuba byako byo nabiri wa Allah era Allah yatu kakasa yarugamba nga atule ekitoneseza wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nzama jinni nabantu Allah tugamirira batuna kujja kumusinza ma uridu minhum irizq ndasagara ntiriziki batawanye nnyo wama uridu an yut'imun jo yadde mukolere mukola ngamugenda kuwanze nagama Allah huwa arrazzaq nanyine kulisa yani ye Allah atadhul quwwa nanyini manyi teri wa manya kugenda kujja kuliziki Allah jakuwadde age Allah warrazzaq baji kuwadde wagabiridde ate dhul quwwa totya teyagera jukujawo kumpaka kubana nyimanje Allah dhul quwwati almatin tuzigamire nyo Allah tuzigachire Allah yosobye kolebwa na buli ibada zonesigadde
okusala tusalira Allah, tusala kuwa Allah, adhabhu tusalira Allah, bionevi sigade yeye nzikiriza ya fe mubulambu lukufu tetuko makida uluhia rububia asmai wasifaneda yebio biebitegeza kansu bie ntili atitegede atila atitegede tawahidi rubia chashitegeza tawahidi uluhia atila atitegede chashitegeza tawahidi asma ukwanga taula Allah manyage wasifati inebitendo bie amanya tugogede eleli nyalivama chitendo cha Allah nitugamba sami awulira ati Allah yasma atondeba nokulira ati alim ya'lam ma fi samawati wal ard ebili munsi abimanyi Allah wal ard nebili magula imanyi nebili munsi ya'lam kha'inatal a'yun erisonga unsajjalinyize ko bwati Allah manchi ategeza kumunne wama tukhfi sudur nechiragada chiri mutima munda aldira chimanyi kati Allah tuino mukakasa netumukiririzamu kumanyaga geyeise nebitendo byebyetenze nabyo obanewe ukiriza bwaffe Aqeedah tulijja mu science tulijja mu theories tulijja mu geography tujijja mu Qur'ani na sunna za mubaka kuntegera ya abasahaba bebajitegera omuntu yenna aloza nti ajja kukiriza kimusomeseddwa kunsomesa ya bayudaya naba yahudi naba naswara manyata Aqeedah ngira kubera mfu kubanga Allah ye Aqeedah jatwagaza ye ajitusomesa najitunyonyura bwino okubera kansabi Allah abirenge bigambe ebyo abitegeza bulungi ate atu okubifumikirizako tetukomao ebigambe ogogendo biteka mwana obyabakiririzamu omuzadde gogendo kuteka mwana igawe yabakola ki akiririzambo time tekemu ajakiriza mbiri betwalabye tetwabirabye wanji twabira ibya jokiririzamu kala utajja kuba na busiramu era twaye banji nga atambulidde kukono na maliriza ku nkomerero nge bintu byonna byakola bifu nge bintu byonna byakola biki obale tubala abannaye sala satabenga tugazane ebyo abirenga atuwo kubikolerako Allahumma amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aqeedah tujje. Salaam kizee arab. Aqeedah sibi gambo. Aqeedah siku yee ya science wa bongo wabula Aqeedah bamuchi. Mu Qur'an yishtiwa debiga byo baka nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atukawa ansira sahaba baita Aqeedah. Walugwe njigire tiri kubela wano jimbanye nyo. Ndiwa tiri kujamba sika usuma ndoyo. None njini njini. Nanti umupeko yu taina Aqeedah. Aqeedah mshitikiti. Eh? Propaganda. Tumtiki la mwoti. Ndiwa yu taina achi. Taina Aqeedah. Haba tikiza achi. Sakiza Qur'an. Takiza mbaka Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Echi turu. Eh? Tuzo kanti. Asubiyamu muzikiriza ya. Nisina kati taina ya. Wanotibali muntuali kumusinga taina ya Aqeedah. Tuzuru kata. Wabula Aqeedah joina mfu obanchi. No musamiza inashi. Ile musamiza basange emesi ya baku chakula. Emesi. Kani ilochi. Insula kumita kumu masa ya baku chakula. Wazala balu mwajabi ya kula. Wanotibali kumusitone Allah kia tuto nchina Aqeedah. Nechi kuzo jirienti. Aqeedah ya chon tufu obanchi. Eka tuyo taina Aqeedah, tali yu. Choki nite chivaka miwale. Tewali yu mungu taina chi. Nehichi kuto chini te Aqeedah joe ina ntufu, oba. Elo jijia wa. Kaito ya nsa jito ya zi. Wendo mkandu wake, Shiekh Yusufu, Yiga. Al-Azhari, Al-Madani. Sile kanti, Al-Malezi. Al-Azhari, Al-Madani. Allah ya msasi ya namu, sukulmi yako namu, Musa University, Bidi. Yazhari, najuma yako, ni imadina najukula chini. Nafu nabele mulo musalo mukuyiga azali almada twali fenna ile mutundwa no walero we namalizao we naitao prime ne kinaitao ne na kena ajili nyamwe bigide Allah na musasira nabele ngati yongira tumu yaziza kusoma yake tebwe ndeyo nebyo yizeko sala Allah bele ngasa nabi arab tugena gela mukatai mahaitiwa apo kutereza eji embuto chikeshi gendo kudda ko nebyo nabali zote zembuto tugena kudda ne darus emu
nechina sembayo insha Allah taala agena kujja atumazo kulya seka basi nsiyo ndamanyi bulungi wano seka basi nsiyo agena kujja nechibuzo nti Isa yani Isa alayhi salam yani anti na Isa so ngel tukamba Isa alayhi salam yani Sheikh Abasi nsiyo agena kujja insha Allah taala ngatumazo kuba kubuleke yo kuleke bisana basaba Kosovo de funda mukulia. Suru kuwa ngonde bichakula chi. Bakuwe mbele fana mubi ali ku scout. Obeke ke joji ya mwe tali ya shaytan ne gojiritte. Ate mbwangu. Tumale simani balieli bade sabata ngukula doza madiro mpola mpola. Ngabo tulikula bana batu. Aba ine ile ngoma mali bana batu. Sike mukulume ko katine ngoi pamwe tugende tugenda. Dena batu bakulu. Kola madiro ngabwe sijaka tininyo insha Allah ta rayan chambal tumalo kunya jatsumele aya ta lazima mu Qur'an ya shi HT wa sama aya ezba bitare bilala ezba Qur'an ya HT gurna waliza shana basi aja kuwanga tja tja kwatwa mulira insha Allah ta ninga bitambunde ko abakedde twatandise zina sokinde okusomesa umenya batana bati bwanjo anayo kuma asomesa umenya bakoze echi wakiri kumusimu kusokaze na sokendeu wakuku kubili Sheikh Uthman Nadaku wakuku kusatu Sheikh Yusufu azama liza nubu wakuna Sheikh Abasi msirebo ya kula chibi ya nja nabu wani keihuzo wondabu kampa na imi tunulamu wani nebisijaku kwa wanukula nadalanga biko fitina nebisijaku sulamiku waji nadalanga wachukuzza nekulu yani wakuwa ansa nusikana nukula chibi tumatide ebintu bwebityo tubuuze ku nsonga zisomyeko insha Allah taala mubaraka Allahu fiikum insha Allah azza wa jalla asigale nga kyatukubira otunonga nalo nga lwa mirembe nembera zamu Allah zituwe n'ebiba byonna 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 tubigumire wanga butabigumira daasi ezokolaki okwajukizamu sitikoma lwaleero egenda kugwanca una kulisande insha Allah taala shitigeza ntwo kyali abasomesa bakolaki abajja bana musomesa ngale zyo band yatu yezo ku double gun jamu baliza pati mfeka eyo kubiri nika dasa sitte ko malwa lero yatu gena ku mulako gende we bake ojeye muzi kutale omale ku macho kolaji ogumeo insha Allah taala walim kama wange imam ana dari kayfa tajarratum wa tamadaytum عداوتنا لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله